manipulatinga nebefula abagala nupu na yengeno batambuza Muhoozi project. Chovola ba mawuli la agasinga bali mukukuza Muhoozi abere ku mimwa gy'abantu batandika okulenjinga Muhoozi nekyagulanye project weri. Era mu media stations obwenjawulo ne mu diaspora bagenda kutandika obaleetera emiramwa tesa ku Muhoozi. Kati mu miransanafu weziya nembalabula ne bagamba abantu be UK abantu be US mwegendeza mbwa katongole yale banange yale sentala mu UAE yakoze katongole ngandi w'amaanyi gwe mutula ne mutesalawo ne mu meeting. Nkima message ebatuukako naye kye tubagamba mubeere kini naddala mu abali mu diaspora Kimbugwe Live ne Jakana Suleiman n'ennaku ezo babaddeko nga boogera. Era Jakana Jasu Kimbugwe avuma Kyagulanyi kuva ku makya paka kawungeezi. Bw'obeera mu situ wako lwaki ogenda mu nnimiro ya Sitaani? Brain is a monkey. Kimbugwe Live bannayuganda baasibizza nga ne baamakyete ya sini omwami oyo yayinamu omukono. Kimbugwe Live abantu babatutteko ebintu byabwe wane Uganda nga famire zaabwe bajja ne basiwamba nga kitegedde wagira nupo bokola ebyo nasaabi bagamba. Kati tubagamba banna Uganda mutijja nnyo mumanye we mukoma mumanye si Uganda weri abantu babamanyi. Oli ayimeri naga kati banna Uganda bagala kuwulira kino Museveni ajja genda tajja biki ajja genda biki najjo nabikola nafuna following. Walo musajja nga tuli mu campaign musajja oyo yalinga kali ka mutwe gwa raundi akasajja akerinyo bamulimanyi nga kogera mu rusungu sungu awo nenga olaba kalinga akasajja akavandimwe kasajja kasirikira walo akikajja mu campaign kajja mu campaign ne mukyamukirira ne mugamba mugamba ono agenda mutwala akasajja ne kogera naye omuzibwa tulina tubuukira. Tubuukira buli kintu Museveni obalaba abasajja osaki beekuumye nga katole bo ne bakulaga nti n'ennyota zaabwe famire yezitambuza bonna bali awo bamanyi kati mbagamba essaawa zino abaana ba Abitex abaakwatibwa abaabawaayo be bannaabwe kati essaawa zino bali mu kupulantinga abasajja bwe tujja ne tubyogera ne twabisa abasajja abanyampi kyovola bagamba mu miransanafu ayina okufa. Kyokola bataddewo mission okumpa obutwa era bwefa nja kubagamba abandi okumpi babanzise mu miransanafu abasajja bawaayo ssente kwatibwe bangi batuukiridde bayani mukwata akaana ako akasajja mukatuge lwaki because mbabuulira amazima mbabuusa. Kyovola chemical ali abasajja bamutaddemu ssente because essaawa zino tutambulira ku PCM mumanyi nti Museveni bwakola kino aba ategeeza kino luli mwali temukimanyi kati bangi abali awo nga kibaluma kubanga njagala okubagamba nakuba penge bamuwa mission ne bannaabwe kati ali ludda wa lwaki bagamba tusooke tutajetinge bino naye wulirize emboozi.